tukwaniriza mukwano gwaffe webali kubeera bulungi okwekuumira ku Top TV. Programu yaffe amagezi bugagga era nga bulijjo tuleeta abantu ab'obuvunaanyizibwa ne batusomesa ku biki bye balowooza okuba enkulaakulana oboolyawo enkulaakulana yalibadde etya. Webali nnyo, webali ddala gwe atulaba n'atuliriza era olunaku lwa leero Sande akawungezi tulina omukulu Haji Sebalu agenda kuba atubuulira ebintu bingi nnyo. Saagala kumwogerera kubanga tuli naye mu studio akawungezi kolwero. Sebo, tusanyuse okulaba. Mbeera musanyufu kubanga nze ndowooza tuyinza kuŋŋamba nti ofunye ebizibu ki. Nedda, nze mu nsi siraba bizibu. Nze ndaba nti n'ebintu omuntu by'ayitamu zibeera oba kyandibadde challenge kusoomoozebwa kugezesebwa kuba kati ffe musiraamu tugamba Katonda tagera kibi. Kati tugeze oyinza okuba ng'obadde oyagala kusala kkubo akasubi ne kakutega n'ogwa n'ovuma nnyo Katonda okoze ekyokugwa so ng'ate Katonda akuteereddewo akasubi kakutega ogwe kiroole kiyitewo ekibadde kigenda okutta. Banembalamusiza nnyo abali ku Top TV ate njagala okwebaza Top TV mwebale kwagala namasuba kolejo okukamasa nange mwebale kunjagala mwebale kutukolera mirimu tuli basanyufu nnyo saba Katonda abagaziize mwongere okugaziwa mugaziwe. Ewaawo programu yaffe eyitibwa amagezi bugagga. Bw'oba n'amagezi oba mugagga, kituufu bw'oba n'amagezi oba mugagga. Buli mugagga mugezi? Buli mugagga mugezi. Bw'ogambye? Kubanga kankwe ekyokulabirako. Bwe tulaba nti n'abagagga babeera waggulu ku kalina nga balagirira abazimba abalina empapula. Hindi Katonda wakuwa obugagga n'amagezi akola ki? Agakuwa. Amagezi kye ki Haji, n'obugagga kye ki? Omuntu ayinza okwagala okukiwulira ekyo. Amagezi ga mirundi ebiri. Waliwo amagezi omuntu g'azaalibwa nago. Ffenna tuzaalibwa nga tulina amagezi. Era kati abamu nga balina agasukkulumye. Ate abamu nga balina amagezi naye ne kisinziira mu nkozesa y'amagezi ago. Waliwo abantu abalina amagezi nga musajja mugezi naye ng'alwawo nnyo okusalawo okubaako ky'akola. Oli n'agamba nti bwe ndiweza emyaka gyange nga ataano ndizimba enju yange ey'okusulamu naye ng'ate awo wayogerera aliba akaddi aliba takyalina maanyi. Kati kitegeeza nti mugezi amagezi agalina naye alwawo okukola ki okugakozesa. Ate newabeerawo omuntu ng'alina amagezi naye nga gokya buli ekijja ng'akikolerawo ogenda okulaba ng'azimbidde ku bintu n'ogaba gundi n'oyo mugezi. Ffenna tewali muntu musiru mu buzibu wabula kisinziira ku ngeri ki omuntu gy'akozesaamu amagezi ge. Weewaawo ogagattagatta otya? Waliwo akalala kombooza ati ate obugagga kiki? Obugagga y'enkozesa y'ebyofunye. Olwogatta? Byofunye bw'omala okubifuna obikozesa otya? Tulina abantu ng'oli yagula akantu n'agamba nti akayumba kange ako atugeze kati kuno olw'entebe. Waliwo omuntu omu sijja kwogera wawaali naye gavumenti yayagala emuwa ssente nyingi nnyo mu kafo ke n'agamba nze sikatunda sivaawo ziwano we njagala sivaawo. So ng'ate yali asobola okuvaawo n'agenda awantu awalala n'akola ebintu bingi nnyo. Kati oyo mu ngeri ye yeeraba nga mugezi kubanga agaanidde kino naye atandika okulabikira mu bantu abasiru kubanga obugagga y'engeri gy'okozesaamu emikisa egikulumba. Kati nga nze nfunye omukisa Top TV empisa kati singa nekulontalize namasuba college ne nga nze sivaayo yo yandize kaakati ekyo kibwe bugagga kukozesa mukisa omukisa wegujira ogukozeseza otya? Kubanga oyinza obutagukozesa ne gujja ne gukuyitako nga wuuli. Era abantu bangi nnyo mu Uganda abafunye emikisa nga gy'amaanyi nnyo naye ogenda okuddamu omulaba nga mutuufu alabika ng'ataafuna mukisa. Nkuwa ekyokulabirako kimpe abantu bangi nnyo abakoze mu gavumenti naye n'abeera ye nti ali mu gavumenti oba ali ku mulimu ng'atunuulidde kintu kimu ssente. Kaakati obudde butuuka n'aba nga takyali ku mulimu ogwo olw'okuba yali atunuulira ssente nga teyatunuulira mikisa gy'abantu be yali asisinkana
mchifei chuchi ya lia limu tafu na kuyambi mubantu walibi ya lia sinka na iya lia ya bagala kuchintuechi sente katolo kuwa tachariwa tupachia mua sente taina chindako na hiyo lia inzo mutafuna sente na yate nafu na umukisa kwenkola gana relationship na hawa atuwa no basi sinka ni na mchifei chuchi ulaa buwasi galanga agagawala buwakozi sono na muwayo kumagezi na muwayo kumukisoguliwo nada kono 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 afata zemo kwa afu. Waliwo ekintu ekisomozeza obwongo bwo ng'oyogera era kanti kubuuza abantu bakola kinene nnyo ku bugagga bw'omuntu nnyo kubanga kati njagala nkubuulira gyo nabaddeko mu kitundu bakiyita mpenja mpenja kiri ku luno olw'eggomba naye nga ggombolo yonna erina abantu 16,000 kakati ggombolo erina abantu 16,000 oyinza ogiteeka mu supermarket tesobola kubanga lwaki zinakumati ziggalawo wano lwaki ziwuchumi ziggalawo problemu teri nti nno balemeddwa management management bagimanyi muna Kenya bino ebintu aba bisomye naye problem eri population population yaffe ntono nnyo kati lwe tulowooza okuyingira obukaddaana Kenya eyingira nkaaga bw'otambula Kenya ne baasi zonna ziba zijjudde bw'ogenda ku paaka wabeera wajjudde bw'ogenda mu supermarket eba ejjudde ewaffe oteekawo ekintu ne wayita essaawa nambo oba bbiri nga tewali akiramuza abejjinja so abantu bakola kinene nnyo ku bugagga bw'omuntu kyobala ntino Pulezidenti Museveni atera nnyo okugamba nti bannange population growth nungi kubanga etukolera akatale ensi kati nga India ekigifudde super power India kuba n'abantu bangi erina abantu bangi nnyo kubanga India kati esusiza bilioni y'abantu era kyova olaba nti nno ne mukukola enguudo ezaleewe wano India yeyakuweereza abantu kati ate agigoberera China naye akoze abantu bangi nnyo era kyakoze kaakati kwe kwempawalinga abantu be baakoze abawo ssente za mirundi esatu bw'ogamba nti oyagala kujja mu Uganda basooka ne bakuwa ssente ez'okustabilizinga otuuke eno opangisa enju okulootya ne bazikuwa bwe bamaliriza ekyo ne bakuwa ssente ez'okutandika omulimu bakuyinayo ka grant ke bakuwa ng'omu China ojje mu Uganda otandika omulimu kaakati ate bwe biba tebikumaze ne bakuwola ssente soft loan ya myaka 20 kati omu China oyo ogenda kuvuganya otya naye tulide kakati era obungi bw'abantu mu China buyambi China okufuna akatale buyambi China okubeera industries okubeera nti ekola industries nyingi nnyo naye ffe wano obutono bw'abantu naffe butukosa yes sir tuongere ku namba kubanga kakati abantu batandise okuadoptinga ekiri ebungereza naye baadoptinga ku saidi emu ekirala tebakyadoptinga bagamba tebazaala baana bangi si bwe kiri era ne balaga obulungi oba obutazaala baana bangi naye ate tebadda saidi ndala kutunuulira mayumba gafuuse ebifulukwa nga nyinigo eyo yafa n'omwana yagenda famiri neekola ki neesaanawo tewali kintu kyonna era bw'ogenda eyo mu America bw'ogenda mu Switzerland bw'ogenda mu Canada yennyini ojja kusanga nga mayumba mayitirivu bifulukwa abantu baafa kubanga oli yazaala akaanaaka oba teyazaala so tulina okuinvestinga mu baana kiwulidde family planning tetegeeza butazaala nedda osobola okuzaala abaana nga bangi naye neweewa omukisa okubafuula abakolite basi awe mbadde nzija yes, era webale nnyo okutuuka ku point yes, wa nsonga okuzaala si kizibu kakizibu naye embeera mwe tutambulira mbadde nsaba tusomese ku munnayuganda yes, asobola atya okwekulaakulanya ng'omuntu asobola atya okukulaakulanya famiry abaana ne babeera ba quality gy'oyogeddeko yes, awo we tuzannyira akazannyo obubindoobo webale nnyo mukama wange ekisingira ddala ye muntu okukyusa attitude y'endowooza mu Uganda muno tulina abantu kati abafunye endowooza embi ennyo endowooza eno okusinga evudde ku politics nga balowooza nti ebintu bigenda kuva mu gavumenti gye biyiikaawo waliwo emirembe edda egyalayira tuli kadiri mu Qurani ne wabeerawo n'emmaanu mu Bayibuli ng'ebintu biyiika mu esawa kati ebyo byakyuka
olwaliro omuntu okubeerawo ateekwa kukola njagala nkugobeereko oluguudo lumu ndukugire mu kifo ntuuse Kampala nkulaga activities eziriko njagala ove ekisolo ekisolo manyi wali olinzeeyo ekabaana njagala ove ekisolo ojje ng'otunuulira abantu ku makya ku luguudo olabe oba onoolaba abantu abayimiridde ku luguudo tebaliiko abantu bali mu nnimiro bakola kubanga abantu eyo bonna akeera mu nnimiro n'agenda n'ebbinika ne sefuliya ne mukazi we n'abaana ne bagenda mu nnimiro bagenda ku makya nga bukya tebunnaba kulaba ne bakomawo nga buzibye emmere bagiriira eri kati gira ddala yingira embalala jangu otuuke erya ntonde ekabula kaakati ekabula w'otandika w'okoma okufuna abantu abakola olwo n'olyoka otandika okufuna abantu abanyumya abali ku luguudo boogera politics boogera bino ebintu bingi nnyo bazanya zaala era okuva ekabula w'otandikira okulaba pulutebo ku kkubo bwe njagala ogende eitendero mu tawuni y'eitendero ondaga wali pulutebo njagala ogende erwale entungamu ondaga wali pulutebo tewali pulutebo lwaki kubanga bandizanye pulutebo bali bize bakola bali mu nnimiro naye okuva erya ntonde kamula wewali pulutebo gira ddala yita mu Masaka jangu mu Lukaya yingira mpaka Kyengera ogenda kusanga pulutebo kukubo kituufu era njagala ombuulire kaakati okuva erya ntonde n'ola etisa olwaleero etisa eki tewali kibatise bweba etise etise ewaffe Butambala etise awo mu Masaka eziza misango gitya etise enku eva kutema bibira kituufu naye nga bw'ogendako emabiga eri omanyi nti abasajja balina ensuku eziyingira mu loole n'atuula bw'ati n'agamba nti eyo tatejja etikka enkota bitaano n'agamba njagala emitwalo ebiri buli nkota loole neyingira ne bamuwa akasente ke ye n'agenda mu bbanka loole weekomerawo ye nga yagenze dda mu ki omuntu oyo ogenda muvuganya otya njagala olabe mwankola awo omuntu singa alina ente ze kumi ng'ente mwenda nkazi ente emu nsajja omwaka ogujja aba n'ente emeka aba n'ente kumi na mwenda kubanga emu tezaala kati omuntu alina ente kumi na mwenda nga buli ente ogibalira mu kadde nga bubiri omuntu oyo alina sente emeka omuntu oyo bw'ajja ku kyalo ewammwe tasobola kugulako ekibanja bulungi nnyo kyekyo kye tuyita okukola ate nga kyekiriwo kati abantu bali mu kulowooza nti nno ajja kufuna sente ez'amangu kyovula guno gwe mulembe ogulimu bettingi eddembe lino erisusse nalyo lireesa obuzibu kubanga edda abantu baakolanga era nga waliwo n'emiggo twaliokuyikubanga omuntu ku kyalo yali alina okubeera n'ennimiro ya Kabaka naye nga lumonde gw'olimye mu nnimiro ya Kabaka agenda wa Kabaka nedda kyebayagalanga obeere ne sustainable food ng'olina emmere mu noofu eyo yonna wabeerangayo ebyaki abantu nga balina granaries omubeera emmere kati njagala olambuleko ebitundu byaffe wano mu Wakiso mu mpiki obuuza omuntu nti wootereka emmere wa obunafu buvudde wa obunafu buvudde mu ndowooza obunafu buvudde mu politics obunafu buvudde mu nsomesa ffe tusomeseza abantu nga tubagamba basome mangu bafune omulimu mu ofiisi ekyobulabe ofiisi ki gye bagenda okufunamu omulimu njagala otunuulire tulina kampuni meka mu Uganda bwe tutunuulira obungi bwa kampuni ezitandika neziggalawo eziggalawo zisinga tulide ekyo kimu njagala otunuulire ng'ogenze ku Top TV okuva lwe yatandika yakabeera ne bamanagers 10 naye buli mwaka Makerere tefulumya n'amasuba college tefulumya universities zifulumya zifulumya abantu bameka bagenda kukola wa awatali industries haji tweyaza yes, abantu bakole batya abantu bave mu bintu ebyokutunuulira TV biri bye baagala abantu bagende batunuulira ebinaijeria ne balaba abantu nga bali mu nju ez'amaanyi banywa byenge bavuga motoka z'amaanyi nalowooza nti embeera bweri embeera si bweri embeera entuufu abantu bajje ku reality embeera entuufu ya muntu kukola ffe twafuuka bakayoola kati nga bw'ondaba bw'ompitira omulimu ogw'emitwalo 10 nzija bw'ompitira ogw'akakadde nzija kubanga ezo zonna sente ezeetaaga naye lwaki abantu beetaddemu grade olinaagamba zesikola ekyo kankubuuze
Chango kufuno mkoze akola waka. Kati. Haa, si chango. Ato mpaka si wumu chango. Si chango. Wumu mpaka sikali. Nee, nae muzibu. Nae muzibu. Nae muzibu. Harima ina kubina gamba. Nee. Otonyongu za mawa. Nae zisikula. Nee. Ani harima. Ani akulachi. Na yate kwa furuma wano ne bagenda kucheyo. Bakulachi. Simani. Sijie mirimu ejo jenjeni jibakula. Jijie mirimu jibakula. Rwachi teba jikole na wano. Rwachi teba kube cheyo muzi yao. Yes. Enja ulegendo kuwa huu. Nti wano. Mbwana kuwa ye mituale. Sato. Ojia kujake mituale vili muka nana. Okulaka sawuka seminti. Okateke hika. Olie chikumande mkumbi. Na hivu onogo olie ye wenu. Onodile mituale sato. Okulaka sawuka seminti. Nyonyo la haji. Ne. Wanosolo kole na huu. Kumusento utono wofuna. Chuhuli kubango likumpi nyo ne uyagalo ne uyagalo kolera ne mubire wala no uyagalo utereze otereke sente ezo ne byita go bingi nyo ewe ru sente nyingi na ye ne bizitwala bingi emisoro mingi oyinoku sasula gasi oyinoku sasula transport osasula insurance emisoro mingi ne simu chama ulide chiringa kakati wenkwata sinsemi omutwalo ogumune ngukuwa Nengu gamba na ye, wali okuingira, jangu kwe yo mtuwalu, tikali, tinayo kuingira uonsanga, sa usasula kanana. Orombanku wade mtuwalu, mbanku wade bi. Wade bi. Siwe chile, tutofu. Abantu, enduza, yo kufuna senta amangu, baso kibajivere. Tewali wumu gaga wade wano, gaga wade kuspidi. Abagaga wade kuspidi, roba laba mochibuga, ngabali mbi yachi Nigeria, elevi yo kugaba sente. Na yato ugendo kudamuwa kubalaba, nativa chazigaba, na sente za akulachi, za abagwaba. Na hitu inawa na abagaga, wako zine, abagaga wala, nga sente mazina. Chitofu. Buliwo musangi ya sente, seba na FD na mena. Amazina. Neku waliwo mrawe konga agaba ize chi Nigeria. Mbwana wa mbwana wa konga agaba. Uweba hitu wa mbwaga. Uwe wawo. Seba tu mbwale mkatuna. Yes. Mbwetuko mao, tugenda maso. Tuenze ge, atuwa natuliza. Tulimu studio, ne haji. Bindi mbibu ulite katusubile ntibikola makulu ili ya matuga. Katukuma wakatuma. Tovaa.